nkukabala. 1 2 nze nkukabala. Say 1 2 nze nkukabala. 1 2 nze nkukabala. Jajja nkuzize ndi wonondya ewa ni nkuzize. Checho progi abakabazi wa program abakabazi tuba tubasanzeeko wano ku ABS television bazino sawa 2 paka sawa zigira kubeera 3 nga tuba kasuka tubalirabo tabiri z'okulubeyu tugira kubeera n'akasedula tugira kubeera ne tabiri z'ebbamba n'obwane bulala kamala ngera li program lino nga bwe nabatabide abatekamu amajasi balala libakyali baffe ababyansi Herbal Research ku bbala wali ekibuye libeyuka nga lidde entebe opposite ne office y'Eriode nga basangibwa ku nselula noti 7 noti 2 5 2 2 2 5 noti aba Byansi Herbal Research bakutabira ntino bakwasaganya ekipower oba amanyi g'ekisajja bakwasaganya kubika obanga badde tobika bakwasaganya ebituuti oba ebizimba tobiro zikuboja olina pressure bakyali baffe bano aba Byansi Herbal Research be bakikwasaganya lwayo kutabide program abakabazi ate ngeri osobola okuba nga tulinnya akagere bo tufollowinga mu nfe z'enjawulo sobola tuba nga tulinnya akagere ku YouTube nga eba ABS TV Uganda, Facebook ABS TV Uganda, Twitter at ABS TV Uganda, Instagram ABS TV Uganda, YouTube ABS TV Uganda. Obeera nga mani obozi tukwatako mu nfo zonna nga nawe obeera nga obeeyuka naffe abakabazi ne ga programs agalala aga ABS television. Abakabazi nga omuyaganya Uncle Sondata sonda lya kalaso tata tinku nze mbasazeeko ne kyali wange muteweta tinku ali ku muteweta ku kyokuba nti no boy wange nalumyanso we atemye endobo kitegeeza nti asiiba kati nalumyanso we yatemye endobo kati kyali wange tali steady nnyo kivula man yesisi n'abakuwano walobera oba wapoyesiza naye ndowooza lyeri time sijja kubanga nkyakyala naye nange kafune ekyokumanga kyange mbe nga nange nkisiibulukukamu omanyi nange nina gwetemerako endobo oyo nga omanyi nawe byaba nalumyanso kati oba olina okumutemerako endobo abe ng'akola ki nga gamba akumatira ebiriyo. Olina kyakulya ki? Olina kyakulya ki? Mpulidde oyogera ku kyokulya. Omutuuze watabira ku byokumanga. Oyogedde ku kyokumanga obwedda nazirise obwedda. Mpa ekyokulya. Jajja. Wangi. Kiri kita kiri kita. Abatuuze kyokumanga. Bannange obwedda ndi wano nga halusazi zinuma naye nga ekisinza okuleeta ekyo nasiibye kaakati nga omusiibi siri mulala wabula nze mukabazi mutewuta lukambuzi kabinage bulungi bwandoberaga egyo omusajja nze kanda hibisi mu Uganda enzala emtyana nkyamira ttanda n'engende kabule nze serupekera lukende lwa numba kabina biserebende ndendera kafumita akabiro mmese wa kitiisi maama bebi sekaswa akampi akafa ensu empambu batema ettoga baliranga muno ekise kya mukama Mr. Kawonawo nga nkugaa nti bwentyo bwe nnyingiddewo bawa n'abawalanyi. Kati sooka ontabbire nalumyanso gw'otemerako amalanki endobo ye sekise ow'okubeesi owokuki wewaka mukyala wawaka si muyimbi ate era ne bwe yandibadde ayimba yandiyimbye alute oba ttena oba sipulaano. Lwaki tosobola teri mukazi ayimba beesi naawe ongaye nti ye mukazi wo owa beesi ow'okukava ogamba owebbali owebbali ye w'okukava ow'okukava oy'oku beesi yewe waka kati owa pembeni gw'otemiddeko amalanki endobo nina gwe nsiibirako naye kati naye nnaku biri kati olwajjo n'olwaleero naye zimpisiza bubi nnyo. Kati muli mu biravingo oba just omukerebeza bukerebeza? Tuli mu bigundi mu biki mu biravingo mu biravi kyembuuza nti nno omwagala nawe oba okyamukubaganya? Njagala kumubba alina poloti nnyingi. Olina boyi gy'owadde njagala kwefuula nti ndi mukwano gwe nnyo mwagala nnyo ndyoke muyite ebbali mubbe poloti ze zonna aligenda okumanya nga nzitunze nzimazeewo. Amaye sadde bwe nabagenzi ne ngula olunyonyi olina ky'obadde ondiiramu. Akati munnange wabadde ombuuza nti ng'ombuuza ebyebbama naye emboozi z'ebbama nzibu nnyo. Ganja bwe tuba twatandise kunyumya n'enkunyumiza ebyebbama wano tusulawo ne tusiibawo n'enkeera ne tusulawo kwegamba tezigwayo. Ekikulu wampanvuyizaamu nadde bwe naguza olunyonyi lwange nga ndutwala ku bbeesi ate n'otandika okubaako bye wadde ondiiramu ne sibitegeera. Akakati bw'obanga oyagala kumanya enkoko ate ze ez'ebbama nzibu olunyonyi enkoko z'ebbama kakati bw'oba oyagala kulya gisiike enkoko yekikolerako ddala. Leka naawe aga Katonda ngefuna frying pan ne wallahi betalayi. Kakati gwe kyokola ofuna kabuttu komanyi nti kamala oba amagi 2 oba 3 n'okateeka mu kikopo Nosalasala obutungulu n'oteeka wali, n'osala ennyaanya n'oteeka wali, byonna n'obitegeka bulungi nnyo n'okuma essigiriyo. Ogulidde oba yakugundi kuuka era n'ebeera wali ng'ogikola ejjejja. Kati n'oleeta enkoko n'ogiwa butto oli n'emunywa, n'ogiwa ennyaanya n'ezibojja, n'ogiwa butto n'ogiwa obutungulu n'ebubojja. Kaakati n'ogitwala n'ogissa ku ssigiri bw'oti ku muliro. Lindako. Kati eno emabega n'otegayo essowaani. Olunyonyi oluwadde butto lwepoyisiza n'ennyaanya ne kasudi n'obutungulu. Kaakati eno n'ogitisa ku ssigiri ng'eyokya wansi wano. Eno n'otegayo essowaani gy'onoojulirako eggi. Kano eryoka eggira bejja buteeka. Eteekawo siike nga lirimu byonna. Bebakabazi program abakabazi ku ABS Television. Tugenda kweyuka ku Kayala tugendeko mu nguliko mabine ebintu binyuma nga mugubojjamu ku Kayala. Then tugenda kubanga tukomawo kubakabala mpaka saa zijja kubeera saa. Tujja kubakabala bajja kukiriza anti gwe vvuunike ery'okubalya nkuba akafuuni. Jjajja. 1 2 ne tubakabala. Katubeyukemu ku Kayala, katubeyukemu ku Kayala. King. Ah. Navudde ku mulembe olw'ebigambo nga ntandise okuba embeera olw'obutiitiizi nga ntandise okuba omwavu olw'abalyolyomi anti buli we ŋŋenda ebigambo bisala ng'obwambe nga bikumita nnyo bisongovu biringa ng'omusito nga bikaawa nnyo maama maama biringa ng'omususa konze kanneekweke oba olyawonawonawo kati ekimbaguddeyo ne gye nneekwese baatuse. Abantu boogera bw'otaba mukumu oyinza osula enjala baagala osule batwale ebyobwereere bakusuzaawo akalikuko ate nga tebakakole kati nsibye amatu nankuba mukubi mizinga naawe nsiba amatu banakuba mukubi kiyinja ngambye ntobawo amatu baagala olumu obwavu. Ebyo bigambo bugambo tebimenya magumba kelele peke yake nababuuse atayagala tombuusa gwe sinasanyusa kitegeeza siri kusanyusa oyo atanjagala kiba kitegeeza tolinjagala wamma banjagala muliwa njagala musale endongo ab'emitima emizito mwe tunaabalaba enkeera wamma banjagala muliwa njagala musale endongo ab'emitima emizito tunaabalaba enkeera. Okedde bingi naye tebigula mmere bakubantu kabogere naye oyo pokopoko ate totya bigambo tebalina byakola bambi boogeza njala totya bantu songa mbele songa mbele songa mbele araka. Oyagala okuba omugagga nnyo omanye ebigambo kobiwa obudde awo ofuuse kisembo jjukira waliyo abajega nga balya ku bigambo oyo gw'osinze naye alina okwogera amanya omunafu musaasire bw'atayogera n'alyawa naye alina okweripa omulabe ng'omunene ow'effitina omumanyi oyo taba na nsonga bw'okogga nti munnaffe agenda ate bw'ogejja nti agezza eddagala. Wano mwami Magumba Kabako yanfuukira ebbwa eritawona anvuma okamala. Jjajja nkikole ntya okukutaasa? Kiki? Mugongo kiki? Nkutakule? Nkuwunyemu? Jjajja ABS Television abakabazi Kyali wange ebyo byotema amalangi endobo tofunye kyakwepoyesa kyakunywa otandise kubanga osiwulukira ku bugaati. Bweki tubakabala paka sazigira kwera saa 3 omuyeganya ankoliso ndata sonda lya kalaso tatatiku era nga lino time tugera kubeera nga tulumba mute omugati kubadde bunsi tindako omugati kubadde bunsi naye kyali wange olina baddogo abaki abaana bakula si bakadogo kyentegeeza nti naye ne majja gano bagenda okuwamba nalinamu kadogo era nga mwana wange nze muzaala ani yali mukadogo sali musali leka kazeyi naawe ate era otandise okundwaza nakutabire nze ndi mubuufu saagala ebyakugenda kundwaza nze muzaala ani sali iye ate nga bikwataganirawa nkugambye nti nze muzaala kennyini ava wange alyoka agende mu nsiko. Olwo wa mwali mwakasibawa twali mtyana wabona nfozi ekabule lindako kyogamba yo kyali gwomubiika nze gwomuzaala nze muzaala nga ddogo byalaali obanga oli kyali wa namuzaala mu batisimu badde bayita ebyalaali gwomubiika obadde oga nti babiriko gundi babiriko gundi ani biological biological ani biological son bayibulisani kyevudde kuyita njagala ondiremu wajja obyeyukidde olunaku olwaleero era kibadde kita ku lubeyo nga sinakuliiramu byange gye mpitidde ebintu bibadde biyitirivu era bibadde bimalako amagezi naye kyetwagala okugamba abantu nti omuntu nga tonnaba kukola kintu sooka okirowoozeeko nga tonnaba kukikola yadde nga kya busungu oba nga kya ssanyu era nze amagezi genyinza okuwa omuntu nti bw'obanga onyiize ennyo tosalangawo kintu kubanga oba osalawo kikyamu oba bw'obanga osanyuse nnyo era tosalangawo kikyamu kubanga tosalangawo kintu kubanga osalawo kikyamu kati omukyala bamugamba ono yabadde kyakyayise oba yakutuse omukyala bamugamba nga mulamu ne bamugamba tobitegedde okukyakyayika kwe kusanyuka ate okutuka solido kwe kunyiiga kati abadde kyakyayise oba nga akutuse solido kati nga akoze byombi ate atya yakutuse solido n'akyekyayika tebisoboka kibadde kati yabadde anyiize yabadde awo akoze eki nga akutuse solido yabadde kati akutuse solido kati n'agenda ewa mujja we agenda okutuuka ewa mujja we bamugamba nti musajja alina omukazi gwe yazaalamu omwana kyaliwe owokukaba abadde nenalumyanso pembeni gwe kakati olwo najja n'obusungu bwonna n'atuuka wali n'alyoka agamba gwe kakazi gwe baŋambye wazadde jjayo omugunju gwo gwe wazadde ngulabe gujjayo gujjayo mangu omugunju gwe wazadde ngulabe ate era njagala olwaleero ombuulire kiki kyonsinga gwe embwa gwe kiki kyolina kyesirina omusajja kimutawaanya najja akulabe kiki ekyo kafungula naye temasipe adika nawe abatuuze bali ku TV bali mu bye yakoze byenkola naye sizimaliddeeko ddala ate kati ng'okitunuza eri naawe nze ganja kankubuulire ebintu waliwo ebintu ebiteetaagamu kwogera nguwo nze kati ye kiki nkyagenda kwanjula waani ekinjogeza nga neetonda nze sikyalina sukaali mu kamwa yanzigwako kati njogera kamulali bankyawa nankyawa ekintu nga bwekiri bwe nkyogera kakati bwe nkola bwe nti wano ki ako keetikka si mutwe kakati bwe nkola bwe nti eno si nnyindo gino si mimwa kati muliyaye eno ye ttabo kati eno si ttabo kale nga bw'ogiyise kati emimwa ki kabojja kati kano si kabojja kati kabojja junior school kabojja kabojja gwe mumwa muliyaye kale kati bwe mba nvudde wansi gano si maviivi kati nzize kino si kifuba benki luno si lubuto togero kati bwe mba nvudde eno bino si bisambi kati bwe nkugamba nti wano ntebwetani wamma katubekwe mukayala tumale okunoonya amajja then tugera watukomawo tubakabali paka saawa 3 omuyayeganya akoliso data sonda lyakala setatatiikude toliyo mwana nze toliyo tobimbuuzanga ebyo nze olulala ndikikubirawo n'omulabi ali ku ABS neyeekweka ali mulawo I say 1, 2, Zenukukabala, 1, 2, Zenukukabala, say 1, 2, Zenukukabala, 1, 2, Zenukukabala, what? Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Tetukyako kabala omuyaganja akolisona sonda ya kalaso tatatiku ne muteweta. Yes, muteweta bukambuzi kabinage bulungi bwandobera gejja. Omusajja nze kana hips mu Uganda olaba bwenyikanyiki. Edwa. Hip yino. Okasuka nkasuke. Katateri side ndala. Ah. Oyina hips mmeka? Oyina mmeka? Oh why? Ndeka gwogira bawo bogibalira. Amanga toba tapide tabateka mama jamu di program ino abakabazi balala biba byansi habo research wali ekibuye kubale yukange rumbe entebe ngabo tobatabira nti bakasibawo opposite ne office ye Lyodi obe ya water ngira bakwasaganya ekipo boze Lyodi lyebiki lemazi ate nze mbadde nzijukidde zinunula twasomeranga mu Yodi mu Yodi naye yali mu Muyodi yali mukozi wa naye nga ababyansi bakugamba nti bakujjanjabira ddala bulungi nnyo n'owona naddala gwe omusajja atalina maanyi ga kisajja ng'oli ali awo bw'otyo bw'otyo oli awo oli awo oliwo akumala kuyimbira. Tuli ku balidi kikireka akayimba kaleke akayimba kaleke kaakati gwe bakuwa eddagala n'otereera omulundi ogwo tegwakuzzaako ngalo. Abakyala balina ebizimba mu lubuto nga byakugaana okuzaala bimanyi n'okuleeta nankani omukyala n'alowooza n'okulowooza nti afunye olubuto byebituuti byebituuti kaakati ogulidde ebyo nga bamaze okubikolako gwe omuntu alina puresa nga topido zikubonja otambulako amadaala abiri n'oweekeera n'obanga ava okusindika loole n'olukwambwe nti balukwasaganya kaakati n'oba ng'olina sukaali bakuteerako negundi n'amajaani gunoonya bunyikyayi jajja bano banene sukali abalwadde endwadde ezimu sizimanyi nnyo anti kati kyotamanyi ati ani agamye kale nze mba mmanyi nti owa sukaali bw'ofuna amajaani oba omujjanjabi kakati we twadde nga tukitegeka twakutabiddeko teogereko amajaani nange siri muyiiya nange njiiya tolaba gye tubeeyukirayo nabadobooza nti nze nnyoka naye ng'ebyalaali ggwe olabika okubwa nkubwa ng'ani ankuba nze ndi mubbi balyoke bankube kyentegeeza nti nno osiimuuka nga nsiimuuka nti ani yampandiikawo alyoka nsiimuule nenalabba ensiimuula kati olabika kyali wange togenda bitegeera kati ebyo tubiveeko naye kasi abantu bategedde gye bajja okunona eddagala wali ekibuye kakati ati nyina engeri gy'obatabbira ate nga nawe ate nga obalwaza lwaki ate mbalwaza ki nze mulwadde bagende ate ayagala genda aleke afe n'endwadde ye bannange nze nagange sikyalina sukaali mu kamwa nze byenjagala byenjogera nze ng'oyagala okumanya ombuuza mama Namunanka antegeera oyo nze nvuma mu kuvuma banneeyazika nze va kwono Tamala emirundi avuma engalabi nze nvuma n'ekisotta. Abamaga tubatabide byansi bakasiba kibuye era nga njagala okubonga kuba kyali bafana abali ku lubeeyo nga mulobedde ku ABS television program abakabazi timwe bali kubeerayo ffe tubakabale okusingira ddala bakyali abakasibye kabalosoke waliwo akasweri message natabira nti omuyayi ganja jajja tuli oli biki bapita Namata owe kabamba kabonera topapana bigambo owebuka ba owebuka barajjo owe bukalanguba bukala bukala gali kabla bukaba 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 kireke natabira nti ndaboga ndokenwane nalyo aboga ku Brian ni mama Bowazi nga bakasiye kabala soke waliwo bakyali abali mu kakosa akabakabazi mu group yaffe y'abakabazi ya WhatsApp kyali bamuyita Luwaga Hassan ali gangu waliwo kyali bayita gangu kabuma waliwo kyali bayita Dr Future tukubonzeko Abdul Mulasi kyali wa Festoleki we wali muziki omupya yalonsa akaziki akakyali kalanda bakayita akadda ku swimming pool gwobeyukira wa toli mu kirasi mwala nje nakoma okumulaba nga ndi kabuli kati ennaku zino zonna mbadde simulaba naye nga ekituufu abantu abatulaba bali bangi nnyo kuba kati waliwo abaana abali erugazi okiwulidde ojja n'osangayo bannamuwaya Teddy Namuwaya n'ojja osangayo baprikeria n'ojja osangayo batepade buikweri n'ojja osangayo bano abaana bafu waliwo apeeza li message katikati wano naye li message yo terituuse jjajja kani kaniri li message yo terituuse naye otonambulira gy'oyitidde olwaleero kiki kyofunyeeyo jembe yukidde ati bolaba mbadde njagala kyokumbonge kuono bamita Sarake ne Denman nga kasibwa ali kukulekana njagala mutabira nti amugere naye mutuwenga kumanya g'abakitammwe ne bannyammwe Denman byebiki Denman kaki Denman yake banja Denman musajja wa mabanja obadde oyagala kubuuse gye mpitidde gye mbeyukidde ku lubeera olunaku lwaleero akaliwo ke kukuba nti nno omu ku badoone ku banene ku balopa ku lubeyu abaloopa ku lubeyu balopa ku lubeyu si ebimu sibitegeera ganja owondezangamu ababedde ababedde bakyali abakyapedda ne bakinyonyogera abagagga nuyukira ebigambo abiri nga sinamukinzigyemu ontama mpola mpola tujja kikwasaganya nga si mulala yekyali waffe SK Mbuga anti wabuuka Mbuga si ono yawasa eyayanjula ku luguudo lw'Entebe wali si kumusebiri kubano yaleeta zigundi zi ama anti ono kyali yahe yahe musiraamu kati yakiza okwenda bamala kamala abasuka mumu akaliwo nti yagudde mu tinku tinku yafunye obuzibu yabadde ali ku ddigi ne muligita omwereka olwo n'akola atya yagudde obulenge ne bukola biri biri yagudde n'akola ki n'amenyeka amagulu kyaliwo nibira mu kirasi Mukama Katonda kati n'aketika yakaligise bubi era ng'ali ku katanda yabadde yeetisse eki omutwe yagukubye bubi ate kati ali mu katandaalo ali ku katandaalo lwaki bamussa ku katandaalo wakukalirira kyekitanda bamu mu luyaye mukayita katandaalo jjajja kati bwogenda oga nti ngenze kusula ku katandaalo jjajja kakati akaliwo ali ku katandaalo tannaba mu tayimingi ekitegedde ku tayimingi kwe kutereera tannatereera n'emboozi kyetuyita ayogera ebitakwatagana okutereera obulenge kuddawo okubeyuka okutambula kitegeera ebintu ebityo ate waliwo n'ebirala bye bamwogerako mawulire nga sanze awo bwe yabadde atimpudde omukyayina ebino ebyamajja ebirabika fulale fulale ewolokotso okitegeera naye lwaki tebamugambye nze naye kati omanye akaliwo kaba kakumukasukira nserula okitegedde oyo munene Mbuga umugambe ki ye wennyini atuliremu okimanyi nti oyo omwana nali nyanjuza muwala wange ne ŋŋendayo nampa ssente ate kati kirimu kati mumukubira essimu oba mbeerewo ng'okuba essimu mubuuza eki tugenda kukasuka nedda taata nze essimu ezimu onsonyiwanga kati sinna bwe bajja mugamba nti ne Mutebuta yabaddewo kati gwe oli muyaayi ne bw'omubuuza by'oyagala nviira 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 sibeerawo awo kati weemakudde ngenze katomera bitengo wano tuli kuli TV sijja kubeerawo tagenda kukuligita obwange gwe kola bibyo wamma bakyali baffe bwe kiri tugenda kuba tukasukira omunene ono enserula atutabire kiri kitya ku katandalo gyakasibye enserula ye enserula ye enserula ye kikyo aha ajijimbye jajja hello oba ngali sauti linga eritali liryo ntabirako nani ono ono SK Mbuga SK Mbuga ani abadde anjagala ono muyaye ganja ono ku ABS TV the program abakabazi naye kasuka ne sauti ngewerako abatuuze basobole ozikwatako bakuwulire ndi mulwadde amaanyi nina matonotono ndi mulwadde anti abatuuze bonna bali bakibuuse nti mani wafunye sikobulanyi wafunye tinku ku bbala ndi mulwadde ennyonyi yatukuba ekigo ennyonyi yatukuba ekigo si ndeege kyaliwo nga katali mutemi sooka otulire mukyabadde kuti ebyakatwanga kubanga batutabire nti wadde ova kufuna kalanda katwanga ng'ekyali kalanda ng'ogitwala ku reload test naye ngeri gye wasituddemu ebyuma n'ofuna sikobulanyi kati ebintu ebyo bwe twamala okuziika Ssemwanga nga Ssemwanga tumaze okumuziika engamba nti ate oba omanyi golodi wa mirundi ebiri waliwo ono gwe basima ate ne wabaawo n'owakasubbaawo kati simanyi ku obadde oyagala aliwa jajja wangi ono ntabirako ne SK Mbuga ebyalaali yenze nagambye oba ondekemu obulumi bukyanuma totegedde wafunye ettinku naye ate kyenkubuuza si kyondiiriddemu mwabaddewa kati olaba hama eyange ye yakulembera nga tugenda okuziika. Kyali wafale bigatana bakudda mu timing. Naye nga omukyalina byanneesibako si bituufu. Ebyamajja. Omukazi namwanjula. Era nayambala ng'abayindi bw'oba wanda. Lindako takyakyala nti no bawa watwala Nalumyanso we yakyakyala olw'amajja agamukubako tiwagayisa kulitalaba. Era pikipiki ngimanyi ekyavuddeko obuzibu byonna lwakuba nti oba nti ki? Nkale soko tulye emyakatwanga kyabadde kitya pikipiki kya Kalusomba byavudde ku ki? Kati ekyasinga okuleeta akabenje. Nazze nenvuga pikipiki eno omanye edduka nnyo. Kati bwe yagenze nenjibuusa nga badde tennaba kuggyayo biwaawaatiro. Jjajja va ku nsirula yange. Ngolola! Naye bannange abavubuka mulituusa omuntu n'oyimbanga gwe batuga. Kibayita feeling. Feeling y'ebiki? Gwe tokiwulira nti akifiiringa. Alinga gwe bagudde mu bulago. Abalala mubabe eŋŋambo. Abalala. Wabwo kati obyopuve twamuyitanga bulago keke. Asakaza busakaza naye ffe we twayimbira omulembe gwaffe gwali mungi ng'oyimba n'oteekamu n'eggono. Lindako wali mukosi? Ennyo. Ate nali wandingidi yali olulala nja kukugira n'endingidi yange twasookanga giseetinga n'ogireega. Awo oba ogireega ogyongeza. Twabirabanga musakala ndabira. Nyabakuwera omwana akirako akuwera essanga akuwera omwana nyabakuwera essanga omukazi nnyama ya kibeebwe ekaluba tolya ate ne bw'ogirunga omunnyo kale nkole ntya okuntegeera nti omwana w'omunyanya mwenyinyala kubanga ennyama n'ebibumba babigattika kube eyange ya mubi otandise nze nga nayimbye nayimba kabaka nampa ettaka yaŋŋamba bugambe nti kwata ejjinja olikasuke gerinaakoma kibanja kyo gye kiyita ate nno nakalisuka emirundi ena. Lindako. Ne mugamba nti Ssaabasajja nkanyunyizizza nvumuulo. Byakwabala nnyo. Nnyo. Naye ng'ebyalali wali okasukiza mukono. Mukono. Ninge kati ekyo ekipawo okijjawa. Walya meto. Tulina maggi. Walya meto. Okulya meto. Mulya. Bwe baba bamufumbye najja ate kyeŋŋaana kumulya. Ntegeeza kusitula byuma. Wale manyi nti oli ku nakati oba kintu ki. Mbadde mbuuza nti oli kakole. Sibyagala ebyo. Naye nga jjukira nti abakabazi be baliwo essaawa eno Muteeweta Lukambuzi abalinaani Taata Tinku. Taata Tinku. Ngera abateekamu amajja kyali bafa byansi abo research ku nfo z'ekibuye. Kaakati nno bw'obanga obaagala bakukolereko ku ndwadde zo ezitali zimu obakubirako 07 02 52 25. Waliwo atagiwulidde era nziremu. Ngera akaliwo kati time we tutuuse atuba tugenze mu mulamwa gwaffe ogwa siku ya leero oba ogw'olunaku olwaleero. Jjajja ku waliwo ekintu ekyayingira mu batuuze ennaku zino ate ne kifuuka kimu ku kitundu ku laayabwe. Kitundu ku laayabwe. Ku bulamu bwabwe kikya WhatsApp. Tombuulira WhatsApp. Leka naawe ate. Ekyo kisiraani kyonoonya amaka g'abantu. Gw'omu ate. Saagalira ddala saagalira nakumanya. Kati akaliwo abatuuze bali mu kukyakyala bayumba. Ababatabira nti WhatsApp kyekoze gye kiri. Ababatabira nti aboyi wange WhatsApp kyekoze tekiriyo. Kitegedde nti abatuuze bava buvi mu timing. Naye era nze nga bwe nagambye nti ekigotta nkiyita kigotta. Ennyindo ne njiyita nnyindo buli kimu nkiyita nga kikiri. Tabangako mulungi. Ayonoonye bwonoonyi. Omanyi nti abatuuze okimanyi nti WhatsApp w'oyo omukazi akwendako ng'otudde naye. Ndakonzo okembaliremu. Wamma abakyali baffe mugenda kuba nga mukasuka enserula mututabire nti mmwe gye mukasiba WhatsApp kyekoze gye kiri oba tekiriyo. Ekoze byakabi byerere oba ekoze bitaliyo. Biriwe bisinga okubanga bingi. Ebiriyo oba ebitaliyo. Kati gw'ogamba otya? Mwala ali gyeri egiri ekasibawo. Ebeerewo. Ate nze singa nze mbadde gundi. Gavumenti wa gundi wa ani? Ye mabudde avuddeko. Si masasi. Hello. Hello. Abakabi. Wakabi. Webale tuweereza. Kale ssebo nawe jeba. Ndisede mwana kiki naye? Agamba ki? Asigamba. Ono Eric Mukitampewo nate tutumbudde obimanyi. Mubeerewo nnyo. Mwana. Kati soko tuliremu. Tate ku mulembe okuliko lwampanga. Bano bagenda ne bagireetako amalala oli ayitirako ebyakabi eri ate bo ne babiteeka mu lujjudde. Mwana. Kaakati. Yakabi. Owa Mukisa Mpewo. Owa ab'oku Mukisa Mpewo. Mukazi wo lwali kuba ekifaananyi naga nti laba bwe kyasaamiridde. Lw'olikimanya nti WhatsApp si nnungi. Teri akubako kifaananyi kirungi okuggyako nga yeyeekubye selfie eyo. Naye ng'abadde akuba ggwe ekibi kyakubako. Naye ng'ebyalaali WhatsApp gyeri ebyaddala. Weganja era wekweka ennyo. Kati kubuulira oli muyomba ne mukazi wo n'alyoka muga nti neyeerikodinga namuga nti kankuweereze owulire byenkivumye. Okimanyi nti nno WhatsApp tomalaako mwaggwe abaana abato b'ovuma omuyaye ganja akusinga. Leka naawe ate kunjubisa naga nti nno ndi wakabi. Naye ng'akaliwo Nalumyanso bakyakyala nti bakyali bye badda ku beesi bakasiba mu ddiiro. Nibiko ku WhatsAppinga. Ne batabafisiza time ate nga kyali abavudde ku lweyi ng'akoye lino time abayetaaga Nalumyanso abe gakola ki amukwasaganya. Hello. Hello. Alabika abadde ki? Kati oba nnungi lwaki temutuwa gundi zammwe? Eki? Password zammwe. Ayinza okunyoola oluntu alutandika ati ne lubanga olukola Z n'azzaamu V n'akola K. Lwaki? Ate oyagala amaanyi. Akuwanvuya. Ebyo byonna kubuza. Osigala wangi. Yo. Boyi wange. Kali ekyoyo. Alabika akubiddwa. Bakyali bali eyo mu ghetto banyooka kati time naye nga nabatabira bakyali bange muve ku masada kajja balabisa ebbali. Nalumyanso oyo Nalumyanso. Bakyali wangi. Kyali. Kale jjajja. Atabidde. Aha. Bakubuuza. Kale jjajja kenda ife nate tubabozeeko. Beerawo nnyo mwana gwe. N'abali ku lusuuta waliwo bamutima ziti mutima. Waliwo bakyali ab'emifaliso awo. Etaito ndyerabidde naye mbabonzeeko. Sisiteri Nateete ye abangako Sisiteri Jana. Hado. Kale ssebo naawe mugyebale. Mandela Doti ndi Namuŋoona. Oli Namuŋoona Mandela. Batati munkole okutuuka ku lukweka n'egganja. Ssebo. Naye nze kye ŋŋamba. WhatsApp eyo ekiri mirundi ebiri waliwo abagikozesa obulungi n'abagikozesa obubi naye ng'eyamba ennyo mu communication lwakubanga b'omanyi bakukola bagenda ate ne bakukozesa amanyanga. Era nti. Nga mwana muokofera nga muzewe kyayogera kunula ddala era kwesiwa screen tasalinga wakabi nnyo. Kale jjajja otegede ku lusooto. Kale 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 weebale ggwe. Mwe musinga mwenna abali mu kava ez'enjawulo tubongako abakyali mu ssoko waliwo obutale obumu nga tebunnaba kuggalawo. WhatsApp teyantama. Baali bakuteereddeko ebbwanga oli bamutemye omutwe. Naawe tuli ku bbalidi. Wamma wangi. Weesebo. Jjajja. Boyi. Maje. Ababo babulira awo. Era nga naawe bw'oli. Leka naawe. Tolina mukubi wa ssimu ategeera. Mwalaali gw'oyinza okumpuliza ndi ebyala bya Masada nagavaako. Ekaluba kati nze nkubuusa ne bw'onningiza toyinza kundabayo. Ng'ani akuyingiza nkulabeko oyo? Kye ntegeeza nti ne bw'onkwatayo tontuukayo. Kukwata wa? Oyagala kummanyiira kutandika kunvuma nze nkukwate wa? Mbule bw'onkwatayo. Tegambye ekyokunningiza naye n'okyakyala. Ssebo nga nkukwata wa? Nnyonnyola abantu kati tandika okumbulira gye nkukwata. Kati nkukwateyo ssebo kankukwateyo kanfunye emikono nkukwateyo taata. Si kyekyo naawe si eyo. Mu luyayi okukwatayo kulingizaayo bakukwaza. Nti ne wonkuba amasaaki sirina atapiina wadde lizira. Mbadde nga nti onfudde gayina. Kwekiri okyali n'abakabazi tukukabala paka ssaawa 3 wano. Kale kyali waffe. Wangi. WhatsApp zibakolera mmwe. Kale lwe bali kuba ng'ofuuyisa ku kkubo oli gikyawe. Bali abaana. Maze gakkiriza kikimu. Era banalumya story ki? Abakyala abatakuba simu. Ndoza bakyali babe babaganye. Babaganye. Wabepikidde ama yesterday. Walaze nti oli muzibu nnyo. Bali abaana okumanya bazibu bakuba n'omulambo gwa kitaawo ne bakutamiza ddala WhatsApp. Bagera wano nga ne kale zifudde addugadde alinga ekisiriiza ne balyoka bamukubira bamusibye akabaka kati pamba mu nnyindo alinga ennaakani ebimuli ne balyoka bamukuweereza mbu wano twabadde mu kuziika taata wa Ganja. Leka kyali wange va ku kazeeyi wange wamma kazeedde boyi matuga nkubonzeeko kazeeyi luninze.